after mchabaganda wanga balunji nze siri fine njagala okutambuze video ne tukeri full figure. It's my last warning. Bwe kiba kisoboka etuke ddala kutama ne mirundi junior. My last warning. Full figure weba lekola interview no shimanya nti obulamu bwakiseera. Full figure mwe wayo ne mutunda emyoyo jamwe. Naye wakola ensobi eji. Wera bilanti okugenda kuwa kasente keba kuwa kaa katonu. Bali bakusika eriyo. Te wera bilanti omusajja oyo wamuvuma. Omuntu gwe njogerako alimu olusaayi weyo saidi ze waffe. Atenze ni munyankole mu kigabi n'okugamba amazima. Full figure ebigambo byonna wakoze sango vuma omwana oyo emabegaawo nga tebannakuwaayo kasente akatono bwe kati. Ya olite yera vila. Atate bandama kwera vila. Baku manikuru unji baku jukila. They know who you are. They know the person they are dealing with. Simani wachi mkwe sana urizunguwa. Full figure kwe kumanyok. Oru nakuru onadamu okogera kulinyari angenti nalia state. Kugenda kumfuna mozi. Njagalanga COVID batutade. Ngenda kuwa badina. Omani chirunji bale teteka. Oveyo. Ola ge video ogambi embu esike mbuga yeyantu wala. Ojeyo video yunga atambla ne esike mbuga. Nga nyemi la maso gomu zei. Nga mpasinti. Omani mudonka ananyogwe kumanyoko chisirani. Full figure nja kukukuba. Kola manti baganda bano wakwe wena ni wakule kawo. Nja kukuwa sana nga losanga. Bilinze ukula ida nja kukuwa ze. Ndi mchiga mnyangole. Nja kukuwa. Wena ndi kukudu nze na wete tuina mama wete tuina tata tichatia kuswala. Tune tuina bafe. Abafe benji namba wechitiwa. Ne wankuba de. Oba siba funye mchirunji obamba funye msiri inga kwe. Eyacha wabe wa mwe. Nze nja kukuwa nkwa gaze na abe wa mwe. Kubanga bebokaba bagendo kuzika. Abala tebakinizwa kusembera ku ntanaayo. Todanga mu olunaku n'olumu okwogera ku linnya lyange full figure mu natwala set. Mwe twabeera mu struggle oba tuli mu struggle nga munoonya kasimbi. Ffe tunoonya mirembe. Mwe mubeerera mu struggle nga munoonya ssente. Tunoonya bagule gwanga abaana badde ku masomero kubanga abaana boonoonyesa. Mwe mubeera ku interview nga musaba busente. Obusente bubafuukira obusente. Tunoonya butya business z'abantu eziddamu ne ziggulwa kubanga bagenda kutwavuwaza. Ate nga n'amazima ne kaadi y'emmotoka eyo gy'olina togirina. Kaadi y'emmotoka tobanjeri wabula kugulabirawo ng'ovuga mmotoka. Full figure gwa ku manyoko bw'oba tonzije mu kamwako. Full figure. Boba tuonzi njemu kamwake. Yo gendo yo gena musimanyambu. Musimanyambu. Esike mbuga ya ntwala. I want that video. Njagano unakwe na genda yo. Chishite mubijayo. Full figure kwa kumanyoko. Nja kukuku. And I'm warning you for the last time. Full figure. Boda moku ngama. Antikaduke chintuwe chama zimazete. Chindarula. Wallahi billahi tallahi nga webacha omwana omusiraamu mu government eno nga buli kibi bakiteeka ku mwana omusiraamu ndayira full figure nja bw'oba tolekedda okunjogera konti kwala sente nja kubaza nyina omusajja akola omusajja owanga ali bweru ankolerera. Nange antikaduka from day one ndi mukazi mkosi. Full figure watu leke dao kunjo kira kogwe kuma nyoko. Ndaida wallahi billahi tallahi. Ngenda kukujiganze kenyini ya kuswanura. Uyugo kwa galabaganda bandole kira kukujiemu.